Alright, nate njagala tukubaganye ku birowoozo ku Samali alopye Juliet nti ayingiza omusajja mu nyumba ate era ne Maxi akabiza mama we amaziga agajulujulu naye ndowooza katutandike ne mwana muwala Samali. Samali agenze n'ayita bba wa Juliet era n'amugamba nti munange Juliet kyeyeekola ayina omusajja mu nju gw'ayingiza bamuyita William. Omwami n'asoose kuganira mukyala we ng'agamba nti tekisoboka Juliet owange Juliet gwe mmanyi naye bakubuulira kitonde kikyala ozannya. Juliet yagambye William nti tayina musajja era ennyumba yagyesasulira nga William amubuuzizza ddala ennyumba efaanana bw'eti ne ssente nnyingi bwe ziti nga yeebuuza wa Juliet waazijja. Naye ku luno we tutegedde amazima nti Juliet abadde ayina omusajja ebbanga lyonna asasula ennyumba eno. Naye Samali oba bbuba oba busungu oba bujja oba ŋŋambe ntya akubidde bba wa Juliet akasimu n'amu gamba nti munnange oba okyali eyo Juliet mu nnyumba aleetamu omusajja gw'olufuluma ate n'ayingiza. Mu butufu omusajja asimbye kuli kakati nno wano towakaniranga kitonde kikazi oba kitonde ekisajja oba ekisolo kye bayita omuntu. Omuntu akyuka omuntu kungulu ayinza okulaga kkala ndala naye nga ne munda ayina kkala ye. Mu butufu omwami agenze okusituka agende yeetegerereze ddala Samali byamugambye bituufu. Bagwanganyeko lubona ne William naye ekyamazima nti ne William yennyini obwenzi bwe tabufunyeemu tabuganyuddwamu. Ku luno agenze misinde alifatakomyewo wa Juliet. Mu butufu William okuva lwe yatandika okwenda ebintu bingi nnyo byazaasisinkana mu bwenzi naye n'essaawa ya leero tannaba kumatira mu bwenzi oba abadde asazeewo atambule ne Juliet olw'okuba Juliet yamugambye nti tayina musajja. Omanyi abasajja abalinga William baga ebiwedde baagala ebikolerere kati abadde amanyi nti nedda ngudde ku likazi dikola lirina akasente akansi katire kantule wano naye bamututte nsambwa. William mu butuufu senga ategeera yandikedde n'ava ku kigambo bwenzi n'akeera ku makya n'ayimirira ng'omusajja n'afuna omukazi wuwe nga wuwe nga yamupangisiriza yamuliisa ne bw'anaaba te ne bwe yandibadde talina kasente naye ng'akimanyi nti ono omukazi nze muvunaanyizibwako naye gy'anaakoma okugenda ng'atomeratomera abakazi abalinawo agenda kwekanga lumu nga bamukubye akabazzi kuba William kimubuuseeko William kimuweddeko kuba Juliet yamukakasiza nga ye bw'atalina musajja naye agenze okulabanga ku musajja mune ate ovanga ku musajja jja n'atakunyega kigambo na kimu n'akutunuulira nga takunyeze nga n'omukazi tamunyeze. Mu butuufu omwami abuuzizza Juliet nti ono omuyita otya William bamuyise dizayina wano ndo William alabidde ddala nga takyayina kyakolawo wamma n'anyamuuka mpola mpola mpaka lwakoze eki mpaka lwafulumye n'abasajja abenzi nga William kino kibawe ekyokuyiga ate kigambo bwenzi omuntu oyinza n'okukifiiramu nga totegedde kuba kati essaawa eno singa omusajja ono abadde asobolera ddala okuleeta obulabe yandibuleese ku William naye amutunuulidde nga tamumala naye olowooza Juliet agenda kufundikira atya? Juliet tebagenda kumuleka mu nju ng'ate omusajja atyamye ne William agenze alonna asigale ng'ali yekka mu nju kati nno wane eno waliwo ekyokuyiga. Mu butuufu abakazi tebamatira mulimu abakazi abatamatira nga ye ne bw'omuwa ebyenkana bitya asigala akyanaawuuza asigala akyayagala ononooli kakati nno yaani ye mwana muwala Juliet naye olowooza kiki ennyo ekyanaawuuza Samali okujja okubeera ng'aloopa Juliet. Samali ayina bbuba lwakuba William yamulekawo ayina busungu nga bwe yagamba nti agenda kukakanya Juliet ne Joseline nga atandise akakodyo ke ak'okuwoolera weebuuza ddala Samali kiki kyakoze era Samali ekintu kino kyakoze oyinza okukisemba oba oyinza obutakisemba. Tuddako nno ewa maama wa Maxi. Maama wa Maxi akabye amaziga agajulujulu oluvannyuma lw'okukomawo birungi n'amutegeeza nti munnange Maxi atusibidde ebweru. Maxi agambye tutambule tugende. Maama akabye ng'agamba nti simanyi omwana mubuuliridde omwana nkoze kye mukola naye agaanye. Wano nno ŋŋenda kunenya sayidi bbiri. Ŋŋenda kunenya sayidi eya maama ate nenye ne sayidi eya Maxi naye ŋŋenda kusookera ku sayidi eya maama nti
ebiseera ebisinga mulimu abazadde abakuza abaana nga babakuziza bubi. Tetuganye nti waliwo n'omwana gw'osobola okuza n'obuulirira n'owembejja n'olaga ekkubo ettuufu naye naendinga apo ng'akusukkulumyeko. Naye maama wa Makisi enkuza gy'aba gye yali yakuzaamu abaana be nga bamuddamu nga tebamutya nga tebamuwa lisipekiti si nnungi ng'omuzadde okukuza omwana. Omuzadde yenna alina okukula ng'alaga omwana nti ye maama yamulinako obukambo obw'enkomeredde ate waliwo emyaka omwana w'olabira ddala nti ye agenda kukulemerera kati nga bw'obadde olaba Makisi. Nti Makisi alina ekiseera w'abadde atuuse nga kyetaagisa na Makisi kuyita poliisi kuyita LOC esobole okumugoba mu maka muno atambulage naye lwakuba nti ekintu ekyandisoose ate kyebasembezaayo nga Makisi amaze okulaga ki eryanyi ate era njagala twogere ku sayidi eya Makisi nti tekisaana ng'omwana okutunuulira ennyo ebintu bya kitaawo newankubadde nga tatawo yali mugagga tatawo yali muntu wa ssente kola ebibyo bino byonna Makisi byakolesa waya leero biva mu butayagala kukola. Makisi tayagala kukola. Makisi atunuulidde ebyobugagga bya kitaawe kuba Makisi basazeewo nti bagenda kumuwa akasente ave mu bintu bino naye olowooza Makisi ebintu bino anaabivaamu na Makisi anaamatira n'akasente ke bamuwadde. Maama akaabya amaziga ebiseera ebisinga nze no ngamba nti ng'omwana buli lw'okaabya muzadde w'amaziga tosobola ku endinga apo nawe wennyini ng'oli successful. Amaziga g'omuzadde gaba kintu kikulu. Amaziga g'omuzadde eyakeera enkya n'akuzaala buli lw'omukaabya tosuubira kuba nti ogenda kufuna mirembe wadde Makisi ng'asazeewo ne bamuwake bamuwadde ave ku mugabo guno naye era agenda ku endinga apo nga talina kyalina ate ensi egenda kumukunguza ensi egenda kumubonyaabonya nga takyalina na wamu watandikira. Kino nno kyakuyiga kinene eri abaana ab'obulenzi abatayagala kukola abatunuulidde ebintu by'abazadde byabwe. Mu butuufu olaba nti gatta galaasi ye mwana omuto naye yasalawo agende apatikane yasalawo agende ayiye obulamu obujja asobole okubeera nga ye yeezimba. Naye Makisi olw'okuba kimanyi nti taata we yali mugagga taata we yalina kasente atunuulidde ebintu bya kitaawe atuuse ku extent esibira ne maama we ku ki wabweru nga akaayanira bintu naye olowooza bino byonna bigenda kugwa nga Makisi akutemu ebintu bye n'atambula n'agenda nga be bagambye nti bagenda kumuwa akasente oba Makisi era sitiiru agenda kukomawo asumbuwe maama we oluvannyuma lw'okuba nti bye bamuwadde bigenda kusaanawo kuba nnonze ndaba nti Makisi n'ebintu bye bamuwadde tagenda kubeera nabyo tagenda kubiwangaaza olw'ensonga nti ekikula kya Makisi yakula aliira ku kakeeka.